Abali wano, omusumba, ssebo, mwenna mmanyi nti abantu abali wano olwaleero muli mikwano ya Alan. Alan ono nze si mukwano gwange, mukwano gwange si nephew wange bu nephew, naye muganda wange ow'omunda ddala. Alan, manyi abanaayogera bajja kwogera ku bibaddewo nga amazina gabadde azina n'ebintu ebirala, naye nze Alan namulaba nga yakazaalibwa e Fort Portal. Nali waka bwe yatuuka awaka ng'ava mu ddwaliro. Namulaba ng'ayavula, namulaba ng'akwata entebe agezaako to balance himself, namulaba ng'ayogera ABC. Tumanyi ffenna, twali tumanyi mu family nti omwana ono was an extremely fast developer. Yagenda okugenda mu nursery school yali amanyi okusoma. N'olwekyo ffe nga abamuzaala tuli basanyufu okulaba nti yasobola okukola emikwano nga gye yakola nammwe. Naye ate mpozzi n'ekirala, okuba nti tikyatwewuunyisa kuba omuntu akuze bw'atyo asobola okukola emikwano nga gye yakola. Bintu bitono nnyo, batuwadde dakiika 3 zokka and I want to respect that. Naye omusajja ono yali musajja mukozi, musajja mukozi, aneme kukwogerera mu past tense. Ye musajja eyeewaayo. Yasoma nga bwe babagambye, nga bwe musomyawo. Yasoma mu Uganda wano, n'asoma e Nairobi. Bwe yamala okusoma n'afuna omulimu, oluvannyuma yagenda e Bulaaya. E Bulaaya gye yali, okumanya nti yali muntu wanjawulo, fe abantu abamu nalaba abagendayo nga bambala masaati nga genyambadde ne bagenda bakola, naye ye yayambalanga suuti ennungi ddala, n'ayambala engatto ennungi ddala, n'akwata umbrella n'atambula mu London ne ka briefcase ke ng'agenda okukola. Mwenna abamanyi ku bintu ebibeera e London, omuntu ayambala bw'atyo aba amaze okukulaakulana, aba amaze okusukkirira ku banne abamu. Kakati era nga nfunzafunza, omusajja ono musajja ali generous mu ngeri gye mutasobola abamu ku kutegeera, naye ate ndowooza bw'aba yagibalaga, yabalaga nti ali generous nnyo nnyo nnyo. Nze amataayi ge nayambalanga wano, amataayi ye yaganguliranga. Yajjanga n'aleeta ettaayi bbiri n'agamba, "Londako emu," n'ogirondako n'ogitwala. Omusajja ono era nyanguya yanguyako, bwe yali yakava e Bulaaya yatuuka wano n'asanga nga mmotoka ya taata we teyali nnungi nnyo, eya maama we naye yali ekaddiye. Yagula mmotoka bbiri omulundi gumu, emu n'agikwangako, endala n'agikwanga taata we Honorable Kanyike. Ebintu ng'ebyo siyajja nti yali bifeekeera, naye yaga nti kennina akatono nina okukagabana n'abalala. Ye musajja ono akuyita nti tugende tulya ekyemisana, n'atuuka wali n'ayagala waleme kusasula. Mugenzi babiri mwembi mulidde, lwaki omu yasasula? Ate gwe bwamuyitanga ate naye era n'ayagala okusasula. Ekintu nze muli kyenatwala okulaga nti omusajja yali ali generous. Kirungi mu bulamu bwaffe nti generosity ye ebadde rewarded. Omusajja ono abadde n'emikwano mingi nga bwe ŋŋambye, naye mu kufa kwe abadde n'abantu abamubadde okumpi. Njagala nnyo mu kiseera kino to acknowledge and appreciate omukulu Kenneth Kanyike Ddamba. Oyo muto wa Alan, naye Kenneth yafunanga obudde. okulya ne mukulu we breakfast buli lwe yabanga asobodde. Yafunanga obudde okunyumya naye. Simanyi nti oba eriyo olunaku Kenneth lw'ataagenda lw'ataalabanga ku Allan, okuggyako mpozzi nga tali mu kibuga. So mbasaba bannange mumunyongerereyo akagalo. Bannange, bwe tuba tuva mu bulamu buno, twetaaga abantu abatubeera okumpi. Bw'otaba na muntu kumpi, ebintu bisobola okubeera ebizibu. Mu kiseera kino njagala okukkiriza nti Allan, okubategeeza nti Allan yalina abantu bangi nnyo mu bulamu bwe, abalungi ennyo ennyo, abamu besijja kwogerako, era nga ate si kituufu kuboogerako kuba tebaliiwo wano. Naye mu kufa kwe ddala, mu kugenda mu ddwaliro n'okubeerayo, wabaddewo abantu bannyina abagenzeeyo. Joyce namusangayo, Susan ndowooza yaliyo, naye waliwo n'omukyala omulala omu, erinnya lye bamuyiseeko wano, naye simanyi oba waali oba taliiwo. Naye nze njagala nnyo okwebaza omukyala gwe bayita Juliet Kyeyune, kuba omukyala oyo namusanga mu ddwaliro ng'akutte omukono gwa mutabani wange. Ekyo ekintu nze nakyagala nnyo, kuba tewaliwo ayagala kufa, oba tewali atuusa kufa n'aga nti agenda afe yekka. Ate si ekyo kyokka, bwe twali tuyimiridde wabweru nga wabweru wa ICU nga tulowooza tunaafuna kakisa akamulabako, tetwafuna fenna kakisa kamulabako, naye nali awo era nga ne mukyala Juliet Kyeyune waali. Kale nze ebyo mbitwala ng'ebintu ebikulu mu bulamu buno. Ebintu ebirala byonna bye nandyagadde okwogera, tujja kubyogera nga tutuuse e Busaabaga. Mwebale nnyo, mwebale ddala.